nkimanyi muno mulimu bambega nemwe basajjamu nebakazi mmwe mutegere ekituufu mumanye nti fene kuwanirira Uganda eki ate Uganda ennungi ekizibu bambega mmwe mwe musinga n'okufaana n'obubi fe bemubega tuliisa buti naye ensi bw'erikyuka mujja kunoonyako we muyita ekisinga okunnuma ensi bw'ekyuka mwe musooka okujja okugwa ku magulu gaffe munnange ensaasira nange baali bantu ba butumi munnange ensaasira nange nali nnoonya kawoko ka mwana kati saawa zino njagala kwembega gw'olangirire nti nange njagala Uganda eki empya It is the final channel B in the know. Father atavuse na imba ka imba kengule. Ningamba, Father mutima gwa kaluwa watagwan watagwan father. Father kamukue oliro wakawa father. Kubanga tujja kwambala eki. Mbe mulwana. Uganda. Kechino ketwali tutegeeza mu luyimbo ate nga tukyasaba n'abasibe bateebwe nga tukyasaba n'obuwanguzi bulabike nga tusaba ekkooti eya Uganda omukulu Ssaabalamuzi Owiny Doro Neva n'omunaana abatudde musango gwa bannayuganda beyisenga bannayuganda basale ekituufu dukadduka ebyo byaggwawo tetulina mayinja tetulina mundu tetulina musaala ife ekyokulwanyisa kyaffe Katonda wange wali omukama Katonda atuyambe awabadde okutaataaganyizibwa awabadde oba olyawo ebiweebwayo enefuuka b ero nefuuka e owinyidolo ow'ekitiibwa neba n'omunaana bakozese ekyo kye baasoma mu mateeka bakozese ekyo kyekyabazaaza mu nsi yaffe eno Uganda nga nabo bannayuganda basala amazima awangula awangule abantu bonna bamanye nti gundi awangudde kubanga abantu bano tebeekubidde basaze amazima onalebo Robert Kyagulanyi naye afune amazima afune obwenkanya ate okuyiganyizibwa kugwewo mu ggwanga bino ebintu mbyogera nga nabumuuli tubadde mu struggle tukyali mu struggle ate bane struggle eno muleke gamati yakyagulanyi yekka ffenna tuli mu ki twetaaga Uganda ki ate terunaggwa omusango ne bwe gunaasalibwa kutya
twagala Uganda empya. Uganda omuli efuge y'amateeka, Fortnite Rose oli munnamateeka, twagala mulwanirire efuge y'amateeka, rule of law, ng'amateeka ge gakola. So si sente, so si buyinza, so si muntu. Nkimanyi muno mulimu bambega nemwe basajja mwe nebakazi mmwe mutegeere ekituufu. Mumanye nti ffene tukuwanirira Uganda eki ate Uganda ennungi. Ekizibu bambega mmwe, mwe musinga n'okufaana n'obubi. Ffe bemubega tuliisa buti. Naye ensi bw'erikyuka mujja kunoonyako we muyita. Ekisinga okunnuma, ensi bw'ekyuka mwe musooka okujja okugwa ku magulu gaffe. Munnange nsaasira, nange baali bantu ba butumi. Munnange nsaasira, nange nali nnoonya kawoko ka mwana. Kati saawa zino njagala kwembega gw'olangirire nti nange njagala Uganda eki empya. Ffenna twagala okweyagalira mu Uganda yaffe. Uganda efukibwa amateeka. Uganda ng'abantu beeyagala. Ndange gwe bagaana okwogera bino, Uganda girinako omuki era bweyonooneka nga wendi Omukama Katonda alimbuuza muwulidde evanjiri nti mugende muyigirize evanjiri eri ebitonde byonna. Alikkiriza oyo alikola ki? Evanjiri eno siyigiriza evanjiri ya mwoyo kokka, kubanga ndi mukuyigiriza omuntu omulamba ow'omwoyo n'omubiri. Nsooka neekugamba eby'omubiri bino, omubiri gwo ne gubeera omugumu, omubiri gwo ne gubeera ogw'amaanyi, naye ndyokanyigiriza omwoyo gwo. Naye tunaakomyawo okuyigiriza abantu abeeyamula. Akawungo bakasente meka kati simanyi na kumanya. Kilo ya sukaali ya mmeka? Tuli mu kwewola sente zigende mu masiki. Masiki ze batagenda na tuwa. Tuli mu kwewola sente musimanyi zigende abantu ab'ebusanja. Simanyi tusasulira ani oyo yagoba abantu ku ttaka. Ate Omuganda yagamba nti ekiti ekitava kusenga ejjero. Uganda n'Afrika n'ensi yonna ejjudde ebibuuzo ebipya ebyetaaga ansa empya n'abantu abapya. Ate mwe abagamba muno ffe abakadde mutusudde, mukkiriza nti naffe abavubuka tusobola n'abato basobola bulungi nnyo. Simanyi okulonda nga kwakaggwa nga bakubye abanene b'NRM mu bulo basaanyaawo mu kalulu ekyatwala ne Vice President Honorable Kiwanda yavaayo n'agamba bannaddiini bakoze kinene nnyo mu kkuba NRM. Simanyi oba yali mutuufu oba ki. Bannaddiini nabo ne bavaayo ne bagamba politics is part of what we preach. Tupuriichinga bulamu bw'abantu ate politics yafuga obulamu. Kati omusango gwagenze mu kkooti era nono munnaddiini n'avaayo n'agamba tutunuulidde omulamuzi Chief Justice ne bannoomunaana. N'agamba Mr. Owinyi Dolo, sala amazima naye Father simanyi mazima ge yeetaaga. Kuba Father wowulira by'ayimbye alabika naye alina amazima ge. Father ebintu binaanyuma bino naye nga Father naye alabika alina amazima ge ye. Kuba osinziira bw'ayimbye oluyimba ne byayogedde byonna n'oso omulamuzi Owinyi Dolo bakutunuulidde osala amazima. Okusinziira ku Father simanyi oba okusinziira ku Uganda, kubanga Father zindabenga alinga alina amazima gayagala okwogera naye nga agogera simanyi. Mwe mutegedde amazima ga Father, mugawandiike ewaawo amazima ga Father emmamu mugategedde. Kuba nze nkawulidde ne ŋŋamba wa sijja kusobola kategeera bulungi nga waliwo emitwe emirala emingi egiyinza okuba nga gitegeera okunsingako. Muwandiike awo komenti ndabe ku mazima ga Father gategeeza. Awo nja kugamba nti owaayi maybe kyekyo kye yabadde ategeeza. Naye nga nuupu yatugenda mu kkooti, ndowooza tulinde ebinaava mu kkooti, tulinde ensala ya kkooti. Ndowooza bagenda tandika ddi nga 11 oba bagenda bayita. Nawulidde awo 10 ndowooza wiiki eno yennyini
bajja kuba bagenda bababulira onakulu okutandika okuwoza buli omajja y'obujulizi bwe era okusinziira ku bujulizi obwo abalamuzi basalewo abalamuzi basalewo naye kinasooka bagamba nze sisuubira kusazaamu kulonda kuno sisuubira kusazaamu kulonda kuba tekibangawo mu nsi omuntu asuubira ekintu ekyali kibaddewo so ekyo tekibangawo mu Uganda kusazaamu kulonda sikisuubira ekirala lwaki sikusuubira mu butuufu embeera gye twayitamu mu kampeyini n'obwavu obuli mu Uganda essaawa eno siraba mulamuzi waagamba tudde mu kulonda gavumenti ejja mugamba tujje wa ssente tuyinza okudda ku kya Supriyani kye yagamba muzeeyi ayongereyo emyaka esatu nga bwe twetereeza tulabe engeri gye tunaakubamu akalulu n'okugema ssenyiga omukambwe ebintu bingi bingi okulonda kwalinga bwe kwali wakulaba nange bwe nakulaba yalonda nkwebaza naawe ataalonda naye n'okuuma eddembe naawe nkwebaza omukulembeze wo aba yayitamu tebanalayira nawulidde nti kati abantu basiiba mu babaka abalondo ndabiranga ddala nanoonya tebanalayira tebanafuna ssente naye mugendeeyo kale mbabuulire biki bye mubasuubiramu era banaabikwataganya bitya baleme kubeera ekirungi ky'okulonda bakuwaayo ebbanga nga tonnayingira n'osooka okuwulinga n'okuba bajeti y'obukadde ebisatu teebereza zannero oyingidde paalamenti zannero ne bagamba obukadde bisatu bwe wabukuwa enkya oyinza bwonna obufuwa ne buggwawo naye kati yakeera nagala kusooka kuzimbayo kakalinaawo kati weyeebaka n'azuukuka nga yeerowoozaamu nga gamba naye kalina sintu emmotoka nguleyoawo nguleyo ya miliyoni nga 9 agamba nayo wa nkiikirira kawempe nze segirinya supaasi yetuuka buli wamu ekawempe tewaliwo mayinja gengenda kubuuka so weekubiriza neweddamu ndowooza abakola constitution kyali kirungi okuteekawo tayimu eyo abantu ne baggwamu excitement ne baggwamu pressure bajja kuddamu awo kale mu kulayira naye olwedde obwongo oba bumaze okuseetinga obulungi so tetubasuubira nnyo okukola nsobi abaka kye mbagamba buli mubaka omupya ayingidde mu paalamenti kyenyinza okugamba weewala amabanja mpulira ndino wali abaka be babanja ku miliyoni 29 n'aba ngaafunako miliyoni emu omwezi mbuga waliwo n'atafuna mubalaba abatera okugamba tugenda sula mu paalamenti kyekyokka kyenyinza obbagamba ebyokuteesa mujja kusinziira ku bantu bammwe abaabalonda ekinaabaawo kyonna naye mukolere abantu kuba kati abantu spiriti gye bayingiddemu tebakyasaaga bwalabya ambuleera tekolejja n'ezunga bwete ambuleera n'ezunga ambuleera ezuganya kati ojja genda ogambe nti gwolina ambuleera tugende mu kugaba kaadi bagambe okusinziira luli gwekolako emyaka 5 kwasaamuka omulala ffe mwenu UP tukyusa mangu obuyinza kasi tatuzuulanga omuntu oyo so oba ofunye ambuleera abeeni UP benjogerako kuba be bapya abasinga okujja mu paalamenti olunaku olwaleero Nambooze akyaddeko emagere n'abakulembeze bonna abaawangula mu Greater Mukono eyo yasuula ababaka abaamaanyi babiri Kibuule ku ttaka ba then n'onaani ow'ennakifuma naye ba so Greater Mukono egenze nga y'amaanyi nnyo ewa Bobi Wine emagere ye president wa NUP so bakiise kyebagamba okwokuba kukiikawa kukiika mbuga oba okukiika embuga kikola kabaka yekka oba mmengu kale bakiise emagere Nambooze abaddeyo nnyo ndowooza ebyo katulinde ebinaava ew'omulamuzi n'ensala y'omulamuzi naye abalamuzi 8 abalamuzi 9 guno omupiira gugenda kuggwa gutya 65 babeera 9 babeera 11 ye nga siwunze ensala y'omulamuzi tensudde ddalu nga sinaba mbirowoozaako neŋŋamba neetunula neŋŋamba bannaaye 65 kisoboka 65 tekisoboka naye okusinziira ku kulonda kati ng'oka Jacob omutuuze simanyi Jacob akyali mu paalamenti oba yavuddeyo kiyamaani Jacob takiika mu paalamenti akiika ku kanso ndowooza kiyamaani ero sifiri nti polling station ezimu nga kuliko abalonzi 10 abaregisterinze abawandiisaawo abali registered naye ogenda okulaba nga returning officer agamba
Oli afunye chenda mumuenda. I don't know. China namu batano. Netu gamba. Chiche bafa. Bafa kula bange namba yomuntu. Tewezeza chikumi. Biti alia wosegiri nyavi ingi demu. Tujia kulaba echina aveyo ndozo. Nako urencha. Tujia kuba tutegede chivude wa Jacobo mutuze. Mamu siseyo. Oba azuganyiza mburero. Manyi Jacobo yagena na azuganya abanupu hao. Na ista. Mbobi waini. Na mwita mwao ni yekala kasa ndoza. Ni mamgamba tukulaba. Tukulaba. Ogena nobele nsuju. Oli wakore ni gamana wa yero. Na yetu na akula gaka lulu. Ni Jacobo eche unyisa. Yavude mchifecho kusatu yaba denga duko olimpikisi. Yavude mchakusatu paka kunambemu. Nebagamba lindako. Binovija kugwira mkotu. Awebili. Awebili. Neni ndoza kankubuzi. Olabo otia banadini okuyingira mu politics direct webat. Tichiti isamu. Na hiya atitulaba. Nga banadini saidi emuye ringe vuga. Saidi yaba. Yaba katulichi. Ringe tanabira. Sinsanyufu. Ndoza lwa kubanga. Abaloko lebano. Balinga batiti vya muko. Abasira mushiki muzata. Simanyibi yandi badayo gira kati. Na hiyera wandibi ulide. Chibi nyonti musajja wa Katonda ya tufako. Sheki Muzata. Saba sidamu tebogira. Haba katuli chikati bebogira. Haba lokole na uba ina bebogira. Waluwe kabu jingo kina ulide. Naka kuwa ndo uze ncha. Saidi bilize zogira. Bole standi wa gude kava. Moba gamba kutusigade kundiga. Tusumbandiga. Tetujia kuogira. Ya wala wa mauli da gava yo gari ga mtagali. Kale, na uza sija suka uwa, no? Nipendo uza yo kustore zo zinku zizu. Ndo uza yo, komenti yo njetaga nyo. Wano ku final channel. This is the final channel binde, no? I'm out.